essimu n'agamba si ye yali sibokolaki, si ye yasibako sseŋŋenge. Kati n'olw'ensonga eyo nze mbadde manyi ye yasiba ku ttaka lyange sseŋŋenge, naye bamukubidde ku poliisi. Nze ekyapa kya wano nkiyina era wano natundawo n'endagaano yawo ngiyina. Bwe namuwabira ku poliisi ng'asibye wano sseŋŋenge, ne yeegaana nti si ye yasibawo ki sseŋŋenge. Kati n'olw'ensonga eyo sseŋŋenge ono kamujje ku ttaka ly'abandi lye natunda, kuba bwe naliguza aŋŋamba ttaka lyange ate liwanguza ate walisibako sseŋŋenge. Kati nze kamuggyeko akageri ye ke yeegaanye, kuba osi yamukubidde essimu n'amugamba ye tasibangako wano ki sseŋŋenge. N'olw'ensonga eyo tetwagala bantu bano wadde bakola mu gavumenti, bavuga emmotoka za gavumenti, bakozese gavumenti yaffe ate ogyonoona. Kuba kati ye avuga emmotoka za gavumenti, akola mu gavumenti, tetwagala ajje ate ayonoone bino ku kyalo. Kuba kati ekikuba entiisa bw'otandikira ku chairman, olwo ekyalo kyange kigenda kubaawa. Gwe bw'ojja n'otandikira ku ttaka lya chairman okubba, ate olwo ekyalo kigenda kukola kiti? Ettaka tolirinaako kyapa, tolirinaako ndagaano, olisibyeko sseŋŋenge. Olw'okuba oleeta emmotoka ya gavumenti, okola mu internal affair, n'ojja n'osiba kuno ki sseŋŋenge. So kati kuno kulabula, ndabula Mwami Sam, nze ne Mwami Museveni manyiyo era nsobola otutuukayo. Mwami Sam yonna waali, wabanga tayagala ddembe ng'ayagala okusigaza akalimu ke, abyesonyiwe ettaka lyange, anoonye eyamuguza agende naye mu kkooti. Kuba aba yeegaana nti yasiba kuno sseŋŋenge, ng'ate amwegaana, ng'ate agamba nze nagula sseŋŋenge saamusibaako, olaba nga tebigatta. Nina endagaano yaawo ne transfer, tolina kyapa. Ekyapa nkiyina, ettaka nalitunda, endagaano ngiyina. Kati saagala Mwami Sam afiirwe mulimu gwe mu internal affairs, yeegendereze. Era kyemuwa ekyokulabula ekisembayo kiri ekintu eki, abe mugezi anoonye eyamuguza bw'aba addiringa naye, naye taddamu kuzannyira ku ttaka. Nedda, tubitwale paka eri wansi. Bitwale paka eri. Tubitwale paka eri ewuwe. Tubitwale paka mu ttaka. Bajja lowooza omulimu mwangu. Ono ngenda bawa amagezi abantu. Afe yavoga emmotoka ya UG, ayagala naffe abanaku atutwaleko eryaffe, naye tekigenda kusoboka. Ettaka lya Sam likoma wano. Kati ye olw'okuba amanyi avuga mmotoka za gavumenti, ayagala ajje atwale ettaka ly'abatuuze, tagenda kusoboka. Ate ekizibu ekyeyakoze ekisooka nnamba emu, yanyize peesa ffu. Yasookedde ku chairman w'ekyalo. Eryo peesa yanyize ffu, n'ekinaba kyagenda Bakahinda Otafiire nja kutuuka, n'ekinaba kyagenda Pulezidenti Museveni nja kutuuka, Sam Ssenga n'aba teyesonyiye ettaka lino. Chair, awo wennyini. Chrysostom Baligambe, chairman w'ekyalo kino ekya Nkooki, nannyini Mayembe. Era nga ndabula Mwami Sam azannyire ku birala byonna, naye eby'Enkooki abikole ki? Abyesonyiwe. Mwami Sam yagula ettaka lye lirikoma wano, azze agenda asiba poloti z'abantu sseŋŋenge, tutuuka ku poliisi bamukubira amasimu abyegaana, mbu ye yagula sseŋŋenge si ye yasiba sseŋŋenge. Kakati omusajja munnamateeka omulambo, si otya sseŋŋenge w'otamanyi, era ogula otya sseŋŋenge nga tomanyi w'agenda kusibwa. N'olwekyo kuno kulabula eri Mwami Sam, emmotoka zaavuga za internal affairs eya UG. Era tusobola okugenda, nze obusobozi mbuyina obutuuka paka ewa Kahinda Otafiire, obutuuka paka ewa Gen Museveni, okumugamba nti musajja wo gundi ne gundi akukozesa bubi, gavumenti yaffe agivumaganya. Kati n'olw'ensonga eyo Mwami Sam yeegendereze. Abamuwa byabuwedde mwaka guno gwennyini mu mwezi gwokubiri. Kati Mwami Sam n'ajja n'atandika okugula wano, yasooka na poloti 5. Najja mu ofiisi yange ne mukolera endagaano. Naye poloti ezaddako teyaddamu kunnoonya, yakukutanga bukukusa eyo. Era ne mugamba n'omugamba lumu nti Mwami Saamu nti bw'oba osasula ssente wandibadde ompita kuba waliwo abantu abalinawo poloti zaabwe abalala. Nambuuza nkwagaza ki nga gwe wagaana okunguza poloti yo. Kati mba namugaana okumuguza poloti yange, kati ng'asazeewo okugisibako feesi lwa mpaka, nze poloti nagitunda dda. Kati kino ekintu kituuse ku gambidde nti yanyize peesa effu, kuba kati ebyo ku kyalo tebibangawo era tetugenda bikkiriza kubaawo. Kayagale kakole atya kuno ku Nkooki, eno ye Roma ye NRM, ye Roma ya gavumenti. Kati ayinza kuleeta mivuyo egyo. Era kye namugambye nti Mwami Saamu wadde oli mu gavumenti naye w'oleeta emivuyo ku kyalo kino omulimu gwo gugenda kukufa. Ettaka lye yabbye wabula ye yakola ndagaano ye n'atunda, teriiko yadde mujulizi, yadde omwana w'oku kyalo, yadde akima amazzi, yadde omupakasi, wabula endagaano eriko aguze n'atunze. Can you imagine looyo omulamba? Ate ng'eyasooka yajja ne tugikolera mu LC, kati ate eno egula ewange ne bagikola babiri aguze n'atunda. Kati mulabula yeegendereze, tetwagala kuvumaganya gavumenti yaffe. Ebyo byakola avumaganya gavumenti yaffe. Era abe mwegendereza nnyo, kuba kati mu kiseera kino abo be batwonoona, simanyi oba be bannamujinga abo be tulina mu gavumenti. Yeegendereza, abe mwegendereza. Otherwise Saamu agalinnye gye gava. Kuba yali tampa ssente, ne mugamba nze situunda. Kati ye najja bwakeera ku makya, ngenda kuteekawo akapande, nsiibyemu kasooli, nsiibyemu ebitooke bye mulaba, ngenda okukeera ku makya ng'asibyewo sseŋŋenge. Ne ngenda ku poliisi, nagenda ku poliisi bamukubidde essimu okwosa ejjo, n'agamba ye si ye yasiba fensi. Yagula ettaka naye teyasiba sseŋŋenge. Era tamanyi we basiba sseŋŋenge, tamanyi we baayitira. Can you imagine a full lawyer? Ebikondo bino bimaze wiiki nga 2 ku 3. Naye baamukubidde essimu ne bamugamba lwaki tojja sseŋŋenge ku politi ya chairman kuba n'ekyapa akiyira yagambye nze si nze yasibako sseŋŋenge. Full lawyer. Simanyi we mpitira. Nkikoze ng'omukulembeze w'oku kitundu ate n'okusinziira ku information gye yawadde ne statement gye yakoze. Kuba kati omusajja ogamba nti si gwe asiba sseŋŋenge, kitegeeza kati nze kanzigyeko sseŋŋenge, yasiba sseŋŋenge wanajja nga gwe omweganye gwe mbadde nsuubira. Kale wabanga Mwami Saamu muwaayira it is okay, teyasibako sseŋŋenge. Kati nze muggyeko, njagala eyasibako sseŋŋenge ajje. Bwe mba nvunaana aleete ekyapa kya wano, kuba ekyapa kya wano nkiyina nakitunda dda, n'endagaano yaawo ngiyina. Kati ate gwe naguzaawo namubuuzizza n'agamba si ye yasibako sseŋŋenge. Ne Mwami Saamu agamba si ye yasibyeko ki? Si ye yasibyeko sseŋŋenge. Ku 10. Era nze eno poloti sigikolerako ndagaano mwero, sigikolerangako. Ate nga Mwami Saamu bwe yali agula zino ezasooka yajja mwero si ne mukolera endagaano, naye ku eno teyajja era simulabangako. Kati awo simanyi gye yagigulira, simanyi lwaki ezasooka yajja mwero si, ate eno nkugula eyange ate n'agenda mu kamooli. Obubaka eri Tandikidde wano Mwami Saamu, tulina n'ettaka eddala wali Mwami Ssentongo, era naye yaleeta omuntu. Era ne Mwami Ssentongo mulabula, Mwami Ssentongo naye mulabula, yaleeta omuntu n'amutulaga ku kyalo nti amuguzizza ettaka lye. Ate eddakiika 2 n'ajja nti ate omusajja yabba ebyapa, ng'ate ye yamuleeta nga basenda ettaka eryo, guleeda nga zisenda nga Mwami Ssentongo waali. Era Mwami Ssentongo mulabula, naye tugenda muggulako omusango ogw'okuleeta ababbi ku kyalo, kuba bw'agamba nti Katende gwe yaleeta ku kyalo ate ye mubbi, ate nga ye Mwami Ssentongo ye yamutuleetera. N'agamba chairman twamaliriza ne Katende era wali natunzewo namuguzizzaawo. Ate kati ssaawa eno abantu baguzeewo bazimbyewo n'amayumba gaabwe, bw'ate Katende awo yabbawo bubbi ate nga ye muntu y'omu. Kati bakulu enjagala okubagamba muzinyize peesa effu enkooki wano. Bwana Saamu ne Bwana Ssentongo mwegendereze, kano akazannyo temujja kukasobola, kubanga kye mutagenda kusobola kyetutagenda kukkiriza. Bwe Ssentongo oleese omusajja omutulaze nti omuguzizza ettaka lyo, ate ddakiika 2 omulese nti ate mubbi tomuguzangako ttaka lyo, ng'ate omutulaze mu lujjudde. Kati gwe Mwami Saamu oze ogambye tosibanga kuno sseŋŋenge, ate ogamba wagulawo, ate ogamba tosibangawo sseŋŋenge. Kati n'olwensonga eyo ndabula abaami abo bakulu, ate ekyennaku bombi bakulu mu myaka. Tesinga okunikwasa ennaku, naye kyenyinza bakakasa n'omukulu asibwa. Amateeka tegamanyi mukulu, tegamanyi muzibe, tegamanyi mulema. Kati byonna bye mukola mubikole nga mukimanyi mujja kusibwa. Kubeno gavumenti erina amateeka gaayo. Kyenjagala okutegeeza abantu abo abaami abo ababiri basajja bakulu, Mwami Saamu ne Mwami Ssentongo, bagende beetereeze, kubanga ate ekizibu kye bakoze kiri ekizibu kimu. Toyinza kugenda wantu kubba ate n'otandikira kubba ku nte za nnyinimu. Olina okubba ku nte z'abalala z'abapakasi. Naye kaakati kyenjagala obbategeeza, eppeesa libanyiza effu. Wano enkooki tulwanyisizza ekibba ttaka emyaka gyonna. Waliwo abaali babba erya Mwami Kasirye twabalwanyisa. Kakati ggwe Saamu ne Ssentongo, bw'obanga waleeta omuntu n'omutulaga nti obuguzizza ettaka lyo, ate essaawa ya leero ogamba nti ate yabba ettaka lyo, ng'ate ggwe wamwanjula bwe batuuze. Bwana gundi weetereeze. Era njagala okubalabula n'okugumya abatuuze bange nti bano abasajja bino bigenda kukoma. Teri gye bakola, tebabalimbalimba, tebabatiisatiisa. Ezo emmotoka za gavumenti tumanyi gye bazijja, era nsobola okutuukayo. Kati n'olwensonga eyo saagala Mwami Saamu oddeeyo weegulumize. Saagala Bwana Ssentongo weegulumize olw'okuba olinnya ennyonyi. Nze sirinnyanga ku nnyonyi, naye nkimanyi nsobola okukujja mu nnyonyi nga nkuvunaana n'oggalirwa. Kati n'olwensonga eyo mube beegendereza, temuzannyira ku kyalo kyaffe, temuzannyira ku batuuze baffe. Mwaguza omusajja ettaka, omusajja ettaka atandise odditunda, abantu baliguze, ate ssaawa eno mujja ssaawa yalyo muvaayo. Nga mmwe mwennyini mwaliwo ng'asenda, kati ssaawa eno muvaayo, ate omusajja ettaka yali bali bubbi. N'olwensonga eyo njagala okubalabula Bwana Ssentongo ne Bwana Saamu, eppeesa mwanyiza effu. Mugendeeko ewalala naye enkooki muveeyo. Akalina dda Mwami Saamu yeeganye si yasiba wano Sseŋŋenge, kati gwe nnoonya kati. Era ono Sseŋŋenge mugaba, nenfuna bitwalire obwereere bino mbigaba. Amba. Bwana sana.